wetuviridde mu kuwummulamu okwo ate nga ettanda tuvuddeyo. Naye nno nga bwe bagamba nti okuwummula si kutuuka, bwe tuvuddeyo ate tukutte ekkubo eridda eno mu Katwe. Na mu Katwe wano we tutuuse we wali embuga we bayita mu luggya lw'abaami. Simanyi lwaki bayitawo mu luggya lw'abaami, naye abakulu abaliwo be bajja okutunnyonnyola ekyo. Naye nno ekituleese eno nti olugendo luli lwonna nga mululabye olw'ettanda, ate wano waliwo omukyala agezezzaako okulugonzaamu oba okuluzza mu mbeera ennaku zino ya .com nti osobola okulusomako mu kitabo n'akulambuza buli nsonga yonna nga bw'ogirabye erudda eri, naye ng'ate ogirambulira mu kitabo wano okumpimpi. Ate waliwo n'ebirala osanga ebiri mu ndeku eŋŋunda byajja okututegeeza okwongereza ku ebyo bye batubulidde nga tuli erudda eri olw'ettanda. Bwe tereera butereezi tutuuke waali ate tuwulire kyatugamba. Nyabo nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba mbe bali kujja. Amanya gaffe. Amanya Damali Irene Mbasege, muwala wa Mayanja, muzukulu wa Ntwatwa. Era muzukulu wa Kayira Gajuli Makumbi. Eyajja ne Ssekabaka Kimera okuva e Bunyoro. Agalamidde e Bukalakamba mu Bulusingo. Mugulu era e Bukalakamba? Eyo mbadde siwulirangako. Kakati twagala okusooka. Mbogo. Njagala kusooka kwebuuza. Bwe mbadde nzira wano bangambe nti bwayitawo mu luggya lw'abaami. Lwaki mu luggya lw'abaami? Ng'era bw'olaba gagadde waggulu ku lusozi. Abakulu okuva ku Kayira Gajuli Makumbi bajja baddiringana okufuna obuganzi mu lubiri. Bwatyo nno ne jajja Andrea Kasibante nannyini kuzimba nju eno nannyini luggya luno yali aweebeddwa Katwe kansiri. Katwe kansiri kiri ludda wa? Ng'agamba akasozi katono kikana akasozi ketutuddeko era enju eno agizimba mu 2009 yaweereza ku mirembe gya Ssuuna owookubiri. Yali mwami ku mirembe gya Ssuuna owookubiri? Ewaawo. Kati wano we ntudde mba abajjajja Nakasatu. Nakasatu. Amu musinze Oluganda. Tusanyuse nnyo okusanga. Ekifuleese tuzze nga tugoberera ennaku zino ku mulundi guli pulogulaamu eyaggwa ate n'olwaleero nga tutunuulidde ebikwatagana ku Walumbe ettanda. Abasinga bwe baba boogera ku Walumbe oyo ow'ettanda tubirowooza ng'ebya Wakayima yagamba wango. Naye ate bwe tulambuddeyo n'engeri gye batunnyonnyoddemu ng'olaba bintu ebirabika nga byaliwo. Olugero olwo omuntu owaleero atasobola kutambula lugendo kugendayo oba oluusi nga n'ebimu ebyaliyo byonooneddwa nga biyinza okuba tebikyaliwo okusinziira ku balyamere engeri gye bakolamu, gwe oyina nteekateeka ki? Kale enteekateeka ey'omugundo enzigumivu yandibadde terekero ddamba oba katikiro kyayita ekadiizo. Ngaffe nga nze owa BA Fine Arts Makerere University twasomanga nti abazungu emirembe bwe gyakyuka bakwata ebintu byonna bye baali bakozesa ne babitereka. Mwinamu diguli namba. Kati omuntu yenna yeetaaga oba eyandigenzeko mu Uganda Museum olaba nti Abangereza bwe bajja baasooka ne batuggyako bye twali tukozesa ne babitereka ebyaba Uganda yonna. Era waliyo empuku entono eya Kintu n'Ekintu nga bamubumbye ne Nakayima ne Nambi. Kati kyetaagisa ekifo egaggadde ku mulembe guno kye tusobola okugamba nti tubumbye empuku ennene kuba tetukyasobola genda Tanda olw' emirimu gye tulina na Mugereka gye yatuwa ne tuteekako Nambi ne Kintu. Naddala engeri baffe gye yava ebweru bino bye yabiraba dda tetutanda babimwanjulira. Naye nga yagamba mu 2019 yali asabye omwaka ogwo bakole ekkaddiyizo. Ng'era ekkaddiyizo ligoberera ebibumbe ebyakolebwa okunonooza ebika byaffe. Kati era ne ku kitebe ekyo tuteekwa okubeerako ebibumbe ebimu ne art gallery oba ekisenge ky'ebifaananyi ebisiige ne museum tuteeke endeku eŋŋunda yandabula yonna nga bwe bibadde n'ensumbi n'esuwa eyanambaga tubitereke kuba omulembe mukulaba tulina emirimu Namugereka gyatuwadde emirala w'ebyokuzanyisa ebirala nkuba tuli baana ba Namugereka kati mu
mu kowe eryo tubenga tuba n'etterekero nga kuliko art gallery museum ebibumbe kati ngaba zina maganda kuba kakati ngaba ulaba tulina ebyuma ebizungu nebe tubibumba bitubumba nga abadde bwe baalinga besibye kiba kirungi omuntu n'abirambula abakomazi abakyala nga bwe baatulanga kuba kati tuyimirira nnyo n'entebe ezajja tuyinza okubumba manga awa taata bwe yalinga n'emindi netunyumya emindi yavaawa kuba kati abantu abamu ebyekiganda babimanyidde ku mindi oba mu masabo kati bw'ogenderera buli bw'olaba essabo lye libadde etterekero mu butonde erya Buganda bannaffe twetaaga basumululwe bamanye nti tutegese ensiisira yaabwe muterekero omuntu alabe bwe yalinga era amanye lwaki ebadde ejja eddiriŋŋana ensonga eri ejja nekugamba teekawo ki ensiisira obuterabira buvo bwaffe kati obuddo bwakyo twagala ekitebe kyo nga kirimu ebyo byonna nga tulina bwe tubitadde nga tetunnatuuka ku kitebe ekyo tutunuulidde nti nga bwegambye nti pulogulaamu zonna eziwedde tubadde tutunuulidde Walumbe Tanda gwe kiki ky'okozeewo olinawo engeri gy'oteeseteeseewo ko nga tunnatuuka ku biri nti ebiraga oba mu busiige oba mu bubumbe okulaga ebintu ebyo kale ebintu byonna bye nnina nina ebifaananyi ebisiige n'ebibumbe n'obutabo buno n'obutabo buno nga bwe buli nga bw'obulaba nti tulinako omuganda ne lubaale tujja kulaba lubaale gye yava ne lubaale kiki n'emisamba ne mumanga then tubeere kano omwana kasobola n'okusiiga nga bwe mulaba abazungu bwe bakola nga kalimu olugendo lwa kintu okuva mu ggulu kayikuzinga bbente n'ebigezo bya kintu then kano kagendera mu kkubo erigamba nti nga kivudde Tanda nti kinonoozebwa nti Walumbe yatta abaana abaana baatatta twajja tutya okuba nti tuli ku mitaji tuliko n'okwala nga bwe twazi katigenderera nti nambi n'ekintu ku nsi balina omuwendo gw'abaana bwe bazaala era kinonoozebwa ku saidi eyange nga anoonyereza nti maama Naalongo ayina Embuga e Kawempe ye yagabanga abaana buli mutala Naalongo eri waggulu mu jjinja mawuno era gwe walaba wali Tanda ng'ennyumba ye baagitongoza era ne bano mu bibumbe byange Walumbe waali ne Naalongo waali ye yagaba abaana era yabalagirira ebikolo ebyokukozesa ku nsi n'ebikolo ebimu ebitakozesebwa kati ng'okugeza ebbombo oba n'oluviisa kati then ne tutwaliramu nti abaganda bonna kye bazanyisanga emmandwa ensambwa mubiri okuba nti nabyo ebiti ebyo byayambangako abaganda okulungama ku nsi kati oluvannyuma ennyo abaganda bamaze okubula emitala gyonna nina ekifaananyi ekiraga kabaka kintu sekabaka kintu eyatuukire magonga eyajja n'omukugu nti n'engeri gyeyayita mu bibira nga jja twawukana ku kintu oli omusange tudda ku sekabaka kintu kabaka kintu eyajja okukunganya obuganda baabaganda tutegerekisaojja kukunganya buganda bwaolinyeemu awo abatulaba era abatuwuliriza watera nnyo okubasumbuwa nga balowooza nti osanga kintu ono kabaka ate era ye kintu oli eyalina bakayiikuuzi kakati kijja nekitabulatabula abantu nakati ate bino bigamba bina bino bigamba bira kati kankigeresebwe nti nga bwe nkirambulula okuva mu kunoonyereza kwange nitandiiyo nti tukitwale nti nambi yazaala abaana 12 Walumbe attako omwana omu abaana bali bajjanga babiri ne babagaba ku mutala katwe ku mutala kiganda ku mutala singo nga bajja okukola obuganda omwana omu teyalina munne nga bazadde be bamaze okuzaawa nambi n'ekintu abaasooka yakwatamu ebyaliwo tugamba amayembe g'ente eyasooka n'ebisoboka byonna n'emiti ebikolo kuba ettanda waliyo n'akati k'okoona ku muti ne kaaka ako kaali kakulu okutambula nako kati mu kitwali nti kaali mu mugugu okakoonako bukoonyi ne kaaka ye kali kakati nasubiddwaenkitegereddewo nenkabuuza byebimu ebyali mu mugugu byeyateeka okutambula naye okuva ettanda ajje anoonye banne gye baagenda era mu bifaananyi byange okiraba ifaananyi nanga 40 ebiraga olugendo okutuuka kabaka gwe baazimbira ensiisira y'olunaku olumu ekyo nakyo ekifaananyi kirina ebyo n'ebifaananyi byennyina olugendo lwa kintu
asanga nakaima adama asanga nalongo nga yebuza jenda gawo jenda gawo jenda gawo cheche kiza abaganda bisawo okuzza yo bweyamo okunonoza munsozi abasikati ti nokudda yo ko waliye mabega nzine ndaba wali kifananya ekibumbe nga kiyange ekira kiri kama yembe ku mutwe bichi ekifananya ekyo kitegeeza aje akati ekifananya ekyo namugereka bwabagereka ebitundu tundu bi yetola ko kino tugende mu songe niyetola ko mwana niyetola ko moyo tikira eno mwami eno mchala ge matali ge tutambulira mu bituti nitugwa mu mandu mandu asi kivi mpeo ezikumensi era namugereka bwagereka ensi yakola mpeo ezikumensi tusanga kwa kwe kuzijumbira kakati yagenda nakwata sigalidde na kigereka mu muntu abafana na bwali mu butonde abaza bulokula bako mu butonde kifana ekyo tikiriwo mutano bwati akati omuntu oyo afuka bufuso ono nga zo kuzanyikiriza abana banna batonda oba abana mu girika okubabuzabuza okubasanyusa oba okubayambako mu biganyi naye nga mukambwe kuba namugirika yakwata ebbumba lyonna erya kibusukusi erya lisigadde erigata lirikola kibusukusi n'agamba kangira ndi kirika kyekiri okugamba nti yatolokayo buki kati katuve naye nga ekibumbi kiwalabye kyetu nti yefuulafuulamu ebyokuzanyisa ng'okwata ajembiri nti n'agitekako n'aliteekako kakati kyekyo ekikula kye era bugenda bifaananyi by'abazungu kati ku intaneti n'ogamba Walumbe death ulaba bakola dda ebifaananyi bingi bye batereka okugereesanga bwafaanana okusiiganga bwafaanana bindako kyogamba nti n'abazungu bino ebyaffe bya Walumbe n'ebya babirina nabo era bo kye baakolanga namugereka yabakasenkola empya wano kabaka yatubakira namugereka bwakasika kabaka wano yatubakira kakati bo mu kabaka okwabwe abakulembeza abaaliwo basalawo ne bawa ba artist oba ensibiriro ensibirire eyo eyabayamba okusiiga nti siiganga bwe bibadde bifaanana kuba biina bwe byayambiranga nga si kifo bisambye ekigere nti bino bibi sitaani nga bwe tugamba kuba biina bwe byayamba ng'ensiko tojja kugiyitamu nga yonna nsiko ng'olina okkowoolakowoolako yayeyaye yambuka serengeta oluwa n'agamba bwompanga ku bukoko obwo bwolunda yensonga bwitibwekola ki tweyanziza nnyo tweyanzeege bannange abatulaba era abatuuliriza emboozi eri wano nnyuvu naye ebimu kikwetaagisa obwongo bungi okusobola okubitegeera n'okubyawula ate ku byaleero katusooke tuwummulemukko katono nga naye weweefumiitirizako ebyo batusomeseza ate tukomewo.